Michael singing the cookies is a queen, and the cookies that is the king if he dance. Bwe babadde wali ku jam session emutundwe eyatandikibwa omukulu amanyikiddwa nga Eddie Kenzo ng'ebeerayo buli lwakubiri lwa wiiki ono bano bafunye obutakkaanya nga buli omu ayagala munne akkirize nti munne ye King wa Dancehall era nga Ziza Bafana yategeezezza nti Michael wadde be basooka mu Dancehall naye ate kati Ziza Bafana ye King wa Dancehall nga ate ne King Michael agamba nti Ziza Bafana ayina okukkiriza nti Michael ye King wa Dancehall. Awo nno obutakkaanya we bwabalukiddewo bano bombiriri ne beekwata amalaka paka ate we baabataasizza. Bwe biti bwe byabadde kambikuwe naawe obyewulirireko. Michael sigenda kukkiriza kuyimba nga tokkiriza nti ze King if he dancehall. Emutundwe ku jam session omukuru Eddie Kenzo president wa Uganda National Musician Federation gye yatandikawo bwe bityo bwe byavuddeyo. Nyongera okukujjukiza nti subscribing, liking, sharing, commenting, teeka ku notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tteekayo video endala. Musibe bulungi, mwerabira.